mubaswahaba abase mukana nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliwo swahaba yalina embuzi nga nyingi n'agezaako zigoba azigobe ng'azijja e Makka okuzitwala e Madina embuzi n'endiga nga bingi agezaako okusenguka n'emmaali ye awo nno abaali babanoonya bwe babatuukako katugamba abalabe bwe bamutuukako ne bamugamba nti ku bibiri londako okusigala ng'oli musiraamu ogoberere nabbi ogende e Makka oba embuzi zaffe ozikole ki osigale wano nazo ozisigaze naye nga tukulese wano osigale nazo omusajja n'agamba nti akhtaru sahaba n'agamba akhtaru suhbatan suhbatu nabi sallallahu alayhi wa sallama nti nondawo okugobera nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndeke embuzi zino ate ekyokulabirako ekirala ekyokwerekereza Aisha radiyallahu anha yerekereza ekifo we bali bagenda omuziika Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaziko mu nyumba ya Aisha. Bwamala okuziko mu nyumba ya Aisha, ng'omaze omuziikamu, laba Abu Bakar naye wajjaafa. Ate nga Abu Bakar yali taata wa Aisha. Abu Bakar bwe yafa, naye olw'okuba nti yali nnyo close ne Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakar naye bamuziika kumpi ne Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nyumba ya Aisha. Kati ekifo wakati waabwe wasigalawo ekifo Aisha nawa nakola ekiraamu n'alaama nti bamuziika awo mu kifo ekyo wakati wa daalingi we nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ne waddadi we wa taata we Abu Bakar laba Umaru wajja n'asooka Aisha okufa Umaru bw'abatannaba kufa ng'agenda kufa n'ayita mutabani we Ibnu Umar n'amugamba agenda wa Aisha omugambire musaba aleke ekifo ekyo wakati wa nabbi na Abu Bakar bakinziikemu nti musaba busabi bamutuusaako message nti Umaru ekifo akyetaaga baziikibwewo wakati wa nabbi na Abu Bakar sikyangu okukkiriza sikyangu nno ekifo ekyo ab'ebitiibwa okukikuwa kubanga oli nabbi ate ono sahaba ow'amaanyi ate oli taatawe ono ani ono bbaawe awo nno Aisha n'agamba nti laqad atharutu hadha almakan li'umara ibn al-khattabi radiyallahu anhu ekifo ekyo mwattu nkyerekereza nenkiwaayo kiziikibwemu Umaru ibn al-Khattabi kubanga Umaru yakolera obusiraamu Aisha n'asalawo akole ki n'asalawo akiweeyo ab'ebitiibwa tufube nnyo okulaba nga twerekereza baako kiwerekereza mu nsi eno oboolyawo abantu abalala basobole okuganyulwamu wadde nga naawe kirinamu